Gandan, Tello Gandan, Yapin Miamba, I'm Jaliana Mwanje. Keep watching Jam TV. Nazijanga kamaguda nali nkubye chikumba change nenga linofala nenjala gweru mana kera sawa mukaga sokoleke echali chikututengo yagala performinga ku stage ya Lutalo nange nagenda nine chikonfide nenga mulibunda ngamba kati samu yali akusubiza okulinya ku stage samu yangambe chiba chibe ugenda yimba kaimba ko ina bakaita mulongo kalunji atesho bajita nalongo Chiri oke. Mwe bali nyo mwena abatulaba ku mikutu gyaffe mugata bantu MC Benwa anze mbera okutuusaako programu yaffe ennungi eyeline show pause tutambulira mu line yaba musician nga nonnaku olwaleero nga bwe mundaba budde bwa kiro mulimu abayimbi abatatera kulabika mu budde obw'emisana tulina omuyimbi Mr. Voice abamu ku bayimbi be ndowooza nti beebenkya abalina amaloboozi aganyuma okuwulirako ebbanga lyonna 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 ebbanga lye nzize ngoberera mwana mulenzi ono mbadde nno simufuna nga munoonya naye nga mulaba naye olunaku olwaleero muguddeko mu nfooze ezimu zasinga okubeera mutewerabira bannaffe aba Nick Speed Institute of Technology batusamu omusimbi program eno okulabika ngekutuukako ne bannaffe aba PK Beats Recording Studio basangibwa onamuŋŋoona awo okuliraana National Housing bakugamba nti agwewe nange oli muyimbi abeegatteko bajja kukolera hit oba bajja kukolera music omulungi ddala gwe yayagala obulango gwe yayagala music w'essomero buli kimu kyonna bajja kikukolerako nga bw'okyetaaga balina abaproducer abalungi balina abakubi b'ebivuga ebirungi batendeka n'amaloboozi nno mumwatu banaffe aba PK Beats Recording Studio apozi kujjukizaamu Nick Speed Institute of Technology bakugamba nti agwewe nayagala okuyiga kompyuta ng'oyagala okuyiga ebikwatagana ku interneti abali awo kasubi okuliraana Kiboga stage waggulu ojja kugira bakkalina batuukirire babisomeseza bwereere bannaffe aba VL collections bakugamba nti gwewe nayagala okuprintinga ku bintu byo oyina apiro oyagala teekako kifaananyi kya mwagalwawo oyagala teekako amannyago naddala mwe kubaagalana mwabaagala okufaanagana valentine ne ewedde be basinga okulabika nga abadesigninga abaagalana era bingi bye twalaba aba VL collections be baliwo okulabika nga bafaanaganya buli muntu gwe wenna t-shirts z'abafiiriddwa zaalumbe nga mwagala oteeka ekifaananyi ky'omugenzi ku gundi abaagalana mwagala ogira VL abajja bikukolerako ddala bulungi nnyo nnyini ddala sebo ndi naawe omuyimbi w'eggwanga nsanyusa okulaba nange okusanga Mr. Voice UG oba Mr. Voice Music kuba kyenda abakati munakuzinya liri Mr. Voice Music lwaki wetuuma ekyo ndi baddoboozi ate oba wekira nedda abayimbi abasinga batono avaayo nasobola okubanga agamba nti nze music tuwulira Mr. Voice nandirowooza nti wandibadde okozesa Mr. Voice si music kiba kirala anti nyinza okubeera Mr. Voice nga nkeera kuwoowola ku kitundu ng'endegeya kati bwe ŋŋamba Mr. Voice Music tukimanyi ziba guba muziki kati kitegeeza bwe mmalayo nti Mr. Voice Music tuba tusubira Mr. Voice omuyimbi awoowoola lwaki wakyetuuma nange neesanga kindi weesanga nga kyendi oli wa maloboozi oli wa music wazaalibwa oyimba twayimbanga omuntu waba ayagala okumanya Mr. Voice amutegeera atya mubufunze Mr. Voice yaani ng'oyagala otambula ng'omuganda mbanjagala tambula ng'omuganda kozi bagamba tambula mungo omuganda Mr. Voice Music oba oyagala okumutegeera obulungi amannya ge ag'obusaale bampita Bahati Arigias ndi musajja ndi awo ndi mixed daddy mutuusi wulira ebigambo bino sagala oseke mami shize munyankore era woba onoonya tojja kusanga Kampala wano we banziika eri
Doza wenezuli nanti na talenti yokuimba. Nezula atenga sinaba kutandika kuimba changi. Nali nyimba ekintu ky'omukulu gwe bayita Lutalo. David Lutalo. Agao inzo kutachikiriza. Okubanga na veri atende ngende luwero. Obo mpute chigamu. Na uwe wakulirako kuke, wakulirake gundi eruwero. Mwana, jewali batu kweka. Tuwa venu. Semba bule, netu kurosinga, netu gende ruwero, nsomede ruwero, mkana nge kuva pitu, paka sinia. Omuntu ainzo kuba music wero omuntu wa muwuliriza, aba singa buli omagamba, mwana imbanga Lutalo. Oli mutufu, buli wendaga webagamba. Goloza techi kukose okubanga ojide mchifana nicho muyimbi. Omulala. Atanga lye dobozi lyo. Sinza acheta demu. Awula checha nete kamu. Yezo kubanga. Toina yo style ndala. Toina yo music mulala. Goinza kuimba ngo kwesize dobozi dala. Nageza ako mwano kuba bino virapu. Bichi bichi. Neche chimba no chulila ne mele kule mokulia. Nishimu kunyimba ziwa imba. Chimba chimu chokaba chita the one. Nali nyimba. Vine vya fe. Vine vya na kuzino. Vyo kula pinga. Wesegera. Nela ngo uli akalobozi koka tono, nengo luyimba lunyuma osegera. Ngero gendo uli langa osegera. Nanina kudeno, omanyo wabawa wantu woyino kuvera, nenga wejayo. Nange nenga mbaka ansigaleno. Ato bolwede nga bachala basi machenkola. Omuntu ayinza okwebuuza lwaki. Lwaki mubayimbi bonna bonna wasalawo. Ojire mu kifaananyi kya David Lutalo. By the way, ansoke nkunyonyola ekintu ekyo ndozo nfune bulungi. Emisomo gyange gyonna gye nsomye nga bwe nkugambye nti nsomedde Luweero. Ate mu kusooka nali matira nnyo kengisaha. Obutakulimba, kino njogera okufa obwavu. Nali njagala nnyo kengisaha music we. Kengisaha we yakubira akayimba ka mulirwana muganda wange. Anko. Nawuliranga nfa. Ne nabeeranga ku ssomero. Waliwa kaimba kalutalo waka itango nsanula. Kafuma tuwa tisimu. Na. Mkwa nsanula. Hey. Na. Sajia ya mani. Kaimba wako ni kankwa hata. Gaba kusumiru wagi nabateka u speakide. Speakide wago uchitegi la bulu mungu. Uchadi jubila. Speakide sebo tuwa for me. Gaba gabe mizindalu. Gaba ngambongina imbe nyimbezo bidi. Kaimba kalutalo kena linja gara. Bali bakaita Yesu ayi mukama neo nsanula. Ni mpaka imba ka Yesu ayi mukama ngama niko kolansi. Kati olimbo lojukira luwavu. Na imba kwa kolansi nebi gama bisato bisoka kuvasi. Nembula. Nenga mba DJ. Sula ya akalala. Na kubu nsanula. Nenga mba tubali bata nisosima gida. Nga mbuze boba yimbaze si imba te ya kuto mzindalo. Kati wena kubu nsanula mama. Hidi mistress nasituka na andete la kasente. Nenga bando bando mbalina. Uwe somero lienyini. Uli lebi gambo vino. Nakuba, yali agala nyo Lutalo. Nenku wonsanula. Nitukula nispiki dea dako nenku wonsanula. Ose gila muganda wangu. Nebi tuno nebi nyuma. Nenga magadi. Najia kusoma, nenda wika najia kuyiga. Kuma fetuwa lenda tukama nagenda kusoma. Ngabwe chita vivida la sagala mbanya. Nishe nakola, ngebizele mimi nebyo kuandika notes mbivako nenzi la ku earphone. Nekwe, kanifika mka earphone, nembike chisweta kumutwe, kusawa ya pulepo. Nempandika lyrics za Lutalo. Kwa sa, nachiwandika, chimu, ngasibi ya bili bini ya internet, no. Na ina kasimu kanganteka mka memory card yao.
nani mu P6 oli ebigambo ngampandika lyrics mwenzo zobandi duwandika ngenda dutu ninga nguwana nsobolo duyimba ku speak de ngakola ngutegeera osegera muganda onsanu loyo nafu konsa onsanu nafuka hiti jendi ngabuli nkwata mmango muzindala kasente ha mba manyeze ncheza muogo wezili aba manja mba sasude we kale kwe gamba nemfuna mungu kusomero kusomero abajulizi we bali bena soma na baba mba ilicho chivali bama kila wena mala primary it was secondary cause his mistress ya ina primary ina secondary na bina ya pukua saganya this one nampa basare ya mwaka mnaamba soko leke ofuna basare ngomai minge nyimba za Lutalo nazima nyinga nyimba nimetuka ngabala bumana ina tali ateche banko lila chansa nyusa chanziza mga maa nivampa basare ni ngamba kati nile vanga singa yenzebu kirincha mwana nga yenzali iku uwane rugo kwa muganda kwa ngagwa kuhu nga Lutalo gina natekeka kwa Afrikana nga sina zintwala nenga mpulire naku warofu nye koku mkisa ugu sisinka na Lutalo maso kumaso maso kumaso simu sisinka na ngako neya mpita koko yalimu hali ya chanumba na kuyitako matoka ya hitao speed chokeza tunga bazi kute jamu yete yanda bana ya hitao kwa Ruwa Park to performing anga koku shoyo na inanga Lutalo kwa Ruwa noli nye ku stage ye mune Lutalo kwa linye mwatu mwa ndabo biyangu yizu na ye shiri yaba de ya mwaka guwete mwaka chi tulimu bili ya bili mwena bili ya bili mwesa shochi ya nalungu yali ya bili ya bili mwesa tu bili ya bili mwena mwaka guwede. Mwaka guwede. Tuwali rugogo hao. Tuwali rugogo MC Benoit. Wali umusaje wa mwita Sam. BBS. E promoter. Promoter Sam. E promoter Sam. Chari wa ngoyo. Achimanyi. Zira kumaye kweka. Sam. Chiyango lile chenizo mwebaza. Sam ya antunza. CD. Nanjagala nokola. Chikuruwa nandabe kuta. Nandaga Lutalo mpite kubati. Kulu ina kaka santi akasaji yako kampi muko. Osegera. Bwe mulundi gwo gwaso ko kulaba ku Lutalo. Nga ayimirida au nga bwoli nga nange wendi. Osegera. Ni muntu nani na akasaji yako ne ngamba na ye. Kisi katunde ti yakateka mu kisisobola funa. Nenga baye te bamanyi. Ahe ndo wona twali mu backstage ne ndo za chakola. Kubajukira wobo yita ongo gena mu VIP. Bakubuza bichi. Kati wenaje nakasawo kasamu samba mu manyamba de BBC. Nebimwogera ko webiri. Zenga zijanga kamaguta nali nkubye chikumba change nenga lino fala nenjala gweru mana kera sawa mukaga samu ne musisinkana ngali awo nangamba yanga nkwatira ko wana nze na ine zinyingiza nebo juka bali banda maulire bayitawo kati ne nyingira etugira bali bankuto mkono wangu tegere samu na jana anta asa gwe chichenye cha ali chikutute mu chivulecho naka imba bakaita mulongo mwana goma nyoku banga njagalo imba naka imba kesina bakuta soko leke ekyali kikututengo yagala performinga ku stage ya Lutalo ya Lutalo ya concert ye mbanga bana anti buba coming basobolo bakiriza ne basoka ku stage sime kiri nange nagenda nine chi confident nga muli bunda ngamba kati samu yali akusubiza okulinya ku stage samu ya ngambe chiba chibe ugenda yimba kaimba ko ina bakaita mulongo kalunji atesho bajita nalongo ngo ina kusoka kutunda CD natunda sibyo musana unako rogwayaka abaliwo mwalaba nkuba te yatonya kusho ya Lutalo orobya gwera wa nkwata sidi ntunda natuka ne kuma mafuso wa mafuso ne mkwa sasho na nyenye omutwe bwati ne mpulire na kusatu na sidi ya denejo enaka eri mu ndongo nene gairira samu gasagala nyike rasinga na ina musete nalinge ndagula ko zi CD nzi kweke samu mu yaka center samu kanu wandi de chiri changa chise o speed mwana gwe de hairs ne bamalabo no kuyimba nali ndi awo ndaba bayimbi abanene batandiso linyo mutima ne gunkanga ne ngamba nze nakwata ku muzindalo abayimbi neka stawa mulabako ndalije de nali njagala linya ku stage ndaga abantu tinsobolo kuyimba kambozem Mwimbi chigo we gomba okola na yeko labo mubudde buno. Mubudde buno. Amazimo laba wano wendi. Njagala nnyo okwera bila wagu. Kwana njagala kubera wagu. Mwimbi chigo we gombo bagola abantu singa nkola na yeko labo. Byange bya bitedde. Lutalo.
kana wate. Neda kati Lutalo taina chano nyaka nkuga. Omukopa. Lili dobozi lilie. Kati singa mukola kolabo. Umuntu anaya ulatia Lutalo ku Mr. Voice. Si mukopa nze kuva buto bwenjo bwenjo. Nanti fine kati ye dobozi lilio ne yetu kugambi nti oyimba nga Lutalo. Katato ya gala kola kolabo ne Lutalo. Tetu ugambi nti Lutalo ya imbi olu imbo. Ule olu imba uruba akonga kuliko Mr. Voice Music. Kuyoko kare Lutalo featuring Mr. Voice Music. Ena mamanyani Mr. Voice Music. Tukola yoka leka interview nga tulibabidi. Ya gala interview ne Lutalo. Ne Lutalo. Okay. Echo njia kuogera ni tujia kulaba manager nasa. So manager nasa msajia uno. Ye gomba umuyimbi wa David Lutalo. Nasa umanyi. Nasa umanyi ila muulida nyo. Na yo kumutu ukako Muganda. Nasa umanyi. Bamu ndaga kusho. Awalasta tebatela kalubili zambe. Musajia mulasta mtu mula mnyo. Bamu ndaga kusho. Sebo nasa omukulu ono gwendi na ye gomba David Lutalo mwagala. Yawe ya, wafuna full basare ya mwaka mulamba. Zena tani kadoli ya kunyimba za Lutalo. Beba muku beweta go kusoroza kusente. Na inga muwa sente. Ya somera kuchitone cha Lutalo. Nze Lutalo muwa sente. Kani nze shoze nze sasula kati kufa ina ingile kampane tani kono nye chikumi ya chani. Shoya Lutalo tensuwa. Amazima. Njogera. Okufo wavu. Ola ulina ingi la buvia ipine nga nsasude chepidi. Nzo mku batu kusasula saa mkaga nga batu solo uli. Nsasula kwa Afrikana na vaku mlimusadu kana wakana kuna. Bakubana lima nyizo tuke mjango nga bajigadu. Nga bantu bajutu. Ninyingira nsasula ninyingira. Lugugu na badeyo. Telisho ya Lutalo katepeda mchibuka. Tisti nsule njala. I'm Jalia Namwanje. Keep watching Jam TV.